Eh, nga bulijjo ntuuse oluganda zaabu ye pulogulaamu yaffe gye twejjukanya nayo olubeerera gwe wenna ali eyo atannaba kubanga otweyungako subscribinga olw'ensonga nti ebirungi bikyajja Mbakubiriza okuba nga tuleeta abaana naddala abaana ab'amasomero tubasharinga evideos zino naddala aba secondary olw'ensonga nti tulina ebyokuyiga bingi era obutabo bungi bukyaliyo bukyajja bwe tugenda okuba nga tukwatako naddala obwo obusomesebwa mu masomero. Era mu maaso eyo tujja kuba nga tufunayo ne lesoni ey'okusoma wamu n'okumanya gurama w'olulimi Oluganda. Nga bulijjo emboozi yaffe eya Omuzimu gwa Kasooba akatabo kaffe ke tuliko, tuli ku ssuula Okalya dda kadda dda, ye ssuula gye tugenda okutandikirako olunaku olwaleero. Sijja kuzzaayo mabega eyaliyo ataaliwo, eh, ojja kugenda olabe vidiyo eyayita ojja okumanya emboozi eno gye yava. Nabwekityo kantandikirewo. Agamba nti okalya dda kadda dda. Okuva lwe natandika okutegeera, okuva lwe natandika okutegeera, nawuliranga nawuliranga ng'abantu bagamba nti Kasooba mbega era nti mbega tasaana kwemanyiiza yadde okwesembereza kubanga talina munne ne kitaawe amubega. Kyokka nga tewali annyinyonnyolera ddala mu bwesimbu mbega by'akola. Lumu nga nsummuuseemu kye nnava nneevaamu ne nkulungira Kasooba olugezigezi ambuulire omulimu gw'obwambega nga bwe gwali gukolebwa. Namubuuza nti, Naye ddala okola mulimu ki? Ogula ppamba nga taata? Yatetemuka nga bwa yatetemuka nga bwe yakolanga nga bwe yakolanga nga yatetemuka nga bwe yakolanga nga yeewaze entabaaza bakadde n'alyoka addamu nti akalenzi kano kugula ppamba nze nno ebyo by'okugula ppamba nga mbisobolezaawa Mbega bazzi ba misango. Ko nze ng'obabega otya? Ko ye nti mbabega mu ngeri nnyingi. Kale waliwo nga luno jjuuzi lwe nabega Gaajuule omusajja eyatta mukazi we. Ko nze nti otyo? Byali bitya? Kasooba atunyumiza nti awo n'aluva ku ntono. Agamba nti byali bwe biti, Gajuule yabeeranga mu Buddu. Gajuule yabeeranga Buddu nga mufumbo ne mukazi we era Buddu ab'e Buddu mbatumiddeko. Agamba nti byali bwe biti, Gajuule yabeeranga mu Buddu nga mufumbo ne mukazi we nga ne mukazi we amuyinamu abaana bana. Yali musuubuzi wa Nandere gwe yajjanga ekisaalizi mu Bunyolo. Yayinzanga okwefunyirira ku mulimu gwe ogwo n'akolongera ddala emyezi egiwerako ng'abeeka tebamukubyeko kya mulubaale ate nga tabalekedde yadde buyambi ng'ate nga tabalekedde na buyambi bwonna. Abaana ng'obubuto bubeereeze nga oba abaana ng'obubuto bubeereeze nga ssekerenda w'ennyonyi. Enviiri zibaaka n'ebikugunyu biri bweru. Omukazi nga kadde emukutukidde ku mabega n'egula amafuta tagiraba. Okuggyako lwe yabanga atunze ku bubidde. Gajuule lwe yakomangawo ng'adda ku mukazi ng'atogoza, yamusiibyanga ku miggo, okwo nga kw'ogasse n'okumuzuukusanga amatumbi g'obudde amuggulirewo n'okumufumbira amazzi anaabe ng'ava okuseyeggera mu buwala bwe yakomboozanga. Osanga bino bye byetamisa n'okutendewereza nnakyala amale asendebwesendebwe okuganzibwa omuvubuka omu eyali erudda w'ekyalo. Ebigambo by'omukwano gwabwe tebyalema kugwa tebyalema kugwa mu kutu kwa Gaajuule bw'atyo n'ateesa okubaketta akakasize ddala eyali amutuula mu kifuba. Yamala emyezi ena awaka nga taseguse naye ng'omukazi ali ku kayigi ali ku yigiyigi olw'obwakanojjo bwa bba. Lumu nnyinimu yategeeza mukazi we nga bwe yali addayo ku mulimu guleme kufaafaagana ng'entungo. Guleme kufaafaagana ng'entungo eyiika era nti ensimbi zaali zikubye enkulimba. Omukyala yasekera mu kiko omukyala yasekera mu ttabi lya ngalo ekikonde. Omukyala yasekera mu ttabi lya ngalo n'ey'okulukugunyu n'atuzza olw'okuba nga yali ajja kuweerako ku kutigomezebwa okw'entakera. Olunaku olw'okusitula nga lutuuse, omukyala yalagirira ddala obwennyamivu olw'okusigala yekka awaka, so nga muli akuba jjejjerebu nti kisalidde mu ntamu ng'eyagwa ebweya. Omukyala yalowooza nti omwami nga bwe gwali omukyala yalowooza Yalowooza nti omwami nga bwe yali akandaaliridde okuddayo ku mulimu, yali ajja kumala byeya na bisiibo nga takomyewo. Kazze afuuwa ŋŋombe, gaajuule ku mulimu teyalinnyayo, wabula yadda mu mikwano gye ng'asirika. Waayita mbale ng'awamattuka gye yali yeekisizza. Yajja kawungeezi. Aba ali kumpi kutuuka ewuwe n'awulira abajja bavuuvuuma n'obuseko obwa bbuniza. Yeewogoma ebbali mu bitooke. Abaali abaali balojja abaali balojja baba bayitawo n'awulira eddoboozi lya mukazi we nga lyewerekera nga y'awerekera omusajja. Ha! Gaajuule! Kata gaajuule abuuke abuuke enswa. Baali bakonera. N'okuttaanya enteekateeka yaabwe. Baalina gye baali bategese okugenda basindikire basindireko eyo omukwano gwabwe okumala ennaku. Buggala we yawulira by'awulidde ng'amaloboozi gazimiridde ng'ava we yali yeekukumye ng'asaawuuka addaka. Ng'ava gye yeekukumye ng'asaawuuka addaka nga yeemeguzza mu ntebe ng'abukala era omwo omukazi mwe yamusanga ng'atuggubadde akirako ekisaka okuzimba. Omukyala yali yatutte dda abaana ku mulirwano gye yali abasigidde okusigala era nga n'ekisumuluzo ekimu gy'akiterese. Abaayo yali abalimbye nti yali wa kubukeereza nkokola n'enkoko agikwate mumwa agende alinnye bbaasi emutwale alabe abakulu abaali bamutumizza nga baali ku ndiiri migoye. Agenda okukuba ati enju omutwe nga ku bba. Yatenguka n'atekena n'alozoolera n'ayagala ettaka limumire naye nga tekikyasoboka. Ddaaki yeekuŋŋaanya okuva gye yali Ddaaki yeekuŋŋaanya okuva gye yali asasikidde n'ayaniriza n'okulamusa bba naye nga nnyinimu teyamwanukula. Kubamu akaseera okomyewo awaka omwami gw'osuubira okuba nti abadde yagenze ku mulimu n'omusanga awaka ng'ate olina gw'ova okuwerekera. Tugende mu maaso. Agamba omukyala emmeeme yatandika okumuwoleza n'okutema amayebe. Omwami ekyeggulo yakizira n'omukyala ne kimukaayira bw'etyo emmere n'eddayo nga bwe yajja. Omwami yeekuba ekisenge kye n'omukyala ne yeesibira mu kikye. Mu ttumbi, omwami yakonkona ku luggi lw'omukyala n'amulagira aggulewo. Omukyala yeerema. Omwami yalusamba ne lweggula n'ayingira. Yabuuza mukazi we omuntu gwe yawerekedde bw'amuyita ne gy'abeera. Ekyaddirira kuwaanyisiganya bigambo bisongovu kwa mukyala naye omwami naye mwami okuggyako ggwe okuba n'ebbuba obububa nze siraba ddala nsonga ekulalamusa n'okukutulumusa otyo. Olowooza bulijjo bw'owunyeera mu bunnawujjoloba bwo n'obwakyaka bwo simanya nkukola ki wano jjuuzi tewagenda kunsiiga birwadde byewawawankulayo omukazi ne bampumuggula agayiso agaabula okunzita ne mbulwako ne wentuulira kati ozze kunze weekaniikirira n'okwereegaleega ng'obwanika kwete nnyini abakazi twalaba mbunno gajuule yawulira nga yenna atabuse yawulira nga yenna atabuse omutwe gumuzunga era gumujjudde enjuki n'obusagisagi agamba bw'ati gajuule yatunyumiza bino agamba nti neefubutuka.